Okyalina Omugeye Mulasa Julius ku program The Pearl, ekkula, ekkula lya Africa, ekkula lya Uganda, ekkula lya Buganda. Tukyali ne musajja mukulu Maligoto we tukomye ng'atubulidde ku byafaayo by'ekyalo Bukayunga ekyafuuka Bulyasi. Ssebo, kati tuli butereevu e Bugayi. Bugayi watutegeezezza nti kyali Ssambwe. Tuwe ebyafaayo nga bwe bijja bitambula. Ebyafaayo bya Bugayi, essaawa eno ayitibwa Ssambwe, wa Maligoto avudde yazze atandise okukola omulimu, naye akomeredde akomaze Kiwanuka. Kiwanuka. Akomaze embugo era musajja katikkiro waffe Magunda azitutengayo wa Kabaka. Terwali olwo mu mulimu, emirimu tuvudde akomaze embugo ennungi ez'ebiseera, era mwe muva erinnya ab'omutuba lye batuuma erya Kiseera. Kwali kukomaga mbugo. Ab'engeye lye batuuma ab'omutuba gwa Ggayi Kiseera. Kiseera kyava mu kukomaga mbugo. Akomaze embugo z'ebiseera. Ekomaze embugo ez'ebiseera. Genda maaso. Ebimu ku ebyo byatuweesa erinnya. Erinnya eddala eryatuweebwa, Kiwanuka azadde omwana we ow'olubereberye. Omwana oyo yazaalibwa mulongo, yali Mulongo Kalule. Omwana oyo n'amuleeta, ebiseera ebyo babikiyite, bakiyita ekikulekule. Namugaye, waffe tetuzaala baana abo. Nagenda amusula wansi eyo ku mugga. Ng'omukyala azadde omwana omulongo. Eh, n'agamba mukazi we nti, "Oyo omwana ewaffe gw'ozadde nga tetumuzaala." Namugamba, "Twala, twala." Nagenda n'amusula wansi ku mugga baguyita Nabakazi, era ewaffe tutuuma Nabakazi. Hey, omugga ogwo oguli wansi eri, avuddemu alondeddwa. Waaliwo abalaalo bakibuuka, baali balunda ente, omwana oyo ne bamulonda. Mu budde obwo omwana oyo yali ayogera. Eh, omwana omuto ow'ennaku. Olunaku lumu olweggulo bamulonze, asuuliddwa ku lukindu, era tutuuma Ssenkindu. Lyandibadde lyabankima, naye ffe tulituuma olw'ebyafaayo lwa jjajjaffe oli yasuulibwa ku lukindu. Bamuyoddeyodde mu kubitambu, mu kusimba ensonga n'okugitwala kantindiggwa nga omuntu okusobola okumanya ekifaananyi. Atwaliddwa emitala mbendiga ewa Kibuuka Omumbaale. Omumbaale. Bw'atuuka eyo ne babuuza, "Omwana ono ani yamuzadde?" Omwana yavaamu eddoboozi n'agamba, "Kiwanuka, muka Kiwanuka eyanzadde." Kiwanuka n'amungobya ne bagenda ne bansula wansi. Oba bwe guli nti bwe guli, bamugjeewo omwana, bamwogeza, bazze katikkira muyodde mu budde obwo amutuusiza ewa Kabaka. Mpulira. Kimba Kimba n'abuuza katikkiro nga tulina pulogulamu, ate naga eriyo ebyansobe ebyantabuseeko. Bamugjeewo, bamubuuziza, omwana naye n'ayogera. Si ku lwisi eyo kati kabaka n'alonda abasajja be ne bajja ewa Kiwanuka. N'amugamba amazima, "Omwana yabadde wange, naye namutidde." Amugamba, "E, lwotya omwana? Tewafunye abasajja beeyo bonna bonna obusajja bugayi ne bugayi omwana?" Eh. Obusajja bweyo bwonna bugayi, bwagayiza omwana Katonda gwe yakuwadde. Awo wewava ennono y'erinnya. Awo wewava ennono y'erinnya Bugayi, kugaya mwana gwe yazaala. Kiwanuka. Kiwanuka yagaya yagaya omwana gwe omulongo yazaala. Gwe yazaala. Eh, n'abasajja b'oku kyalo ne bamugaya ne batamuwabula. Wewava erinnya Bugayi ne ku ssaawa eno ava mu Ssambwe afuuke Bugayi. Kiwanuka oyo akyusa erinnya olw'omwana gw'omulongo gw'azadde. Kivudde mu kitundu Ssambwe. Ssambwe. Olwo erinnya ly'omusajja omugayi lituukirira ne fuuka Obugayi. Obugayi obwagaya omwana gwe buzadde. Bwagaya abalongo. Bwagaya abalongo. Kabaka n'akola omulimu n'abasajja be n'abakulu abaali awo ne basiba omulongo oyo. Bakola embaga y'abalongo. Bakola embaga y'abalongo. N'asibwa, era yali mulongo wa Kabaka. Bwe bamuyita. Eh, Kabaka yamusibanga omulongo we. Mpulira. N'oluvannyuma ebbanga bwe lyetooloola, omwana n'aluluma n'asaba okuddizibwa ewa kitaawe. Ne bakola embaga. Neera ng'ayogera. Ng'ayogera, eh. Naye neewuunya omwana omuto engeri gy'avaamu eddoboozi. Yavaamu eddoboozi anti yali wa byafaayo nnyo omulongo oyo. Genda mu maaso. Oluvannyuma bakola omukolo munene nnyo. Embaga yali nnene nnyo ewa Kiwanuka. Ne bamuzza ku butaka. Olwo omwana bamuzza ku butaka okuva ewa Kabaka okutuuka Essambwe ewaafuuka Ebugayi. Awo nno wetugenda ate okutandikira mu kitundu ekiddako. Program The Pearl, tosubwa, ebinyuma bikyajja. Nze Omugeye Mulasa Julius.